que onde começou. Njia kusinga kutumulira bakama bange abali side yeno omuntu omupya ayise kwaya naye ekyamazima si kwaya basebo ne banyaba abakkiriza okujja okujaguliza awamu ne Moses mwekubireko mwekka mu ngalo mwebale kwagala Mose ekyamazima Mose yayagalikika anti kasimairoke kasikiriza Moze, webale kuba msajja mulungi. Nzizeyo ku nsonga eri eya Eros. Moses musaasizi y'omu ku baana abatajjangako mu ofiisi ya Eros nti azizza omusango. Nolwekyo twebaza omwami n'omukyala Katimbo olw'okulera obulungi abaana. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate bwe mutaddemu ensonga enkulu ennyo ey'okubaagazisa Katonda. Ate mukoze ekirungi n'okusukkawo. Ensi eno teyinza kugenda mu maaso. Ne bwe munaaba abayivu abenkaniddewa nga Katonda tali na wamu naffe. N'olwekyo nkubiriza abazadde abali wano mwenna munzikiriza gy'okkiririzaamu. Yigiriza omwana wawo ng'akyali muto ekkubo yateekwa okutambuliramu. Ne bwalibanga akuze, ne bwalibanga akaddiye, kale talilikola ki? Talilivaamu. Weewaawo abamu tugezaako, abalala ne batuyita mu ki? Omwana bannange tebabalimba yali wakyejo, omukyala nnyaza ayogera abikkirira. Ne maama okuwala kata emiggo. Ono akyogera akibikkirira, nze gino emikolo oyo omwana mmutyako ki? Ekyana ngoleba ng'omwana anaaba omugongo ennyo. Naye baaba, giri gy'okuba ginunula. Nsanyusa okulaba omwana wamwe wuuyo, gw'omanyi bwe yali afaanana, tulimbe naawe nti yali mugumu nedde. Naye nzanyo MC. Mukama mulungi abooluganda, ekiseera kyonna, ezo embeera ziweewaawo. Amannya gange nze Faith Baine Nakasi ndi senga wa mwana oyo ate ndi musomesaawe bane twebaza olwaleero Mukama atukoze bulungi Mukama atukoledde ebikulu kyetuvudde tusanyuka era zabbuli etanvaako ku mutima gwange zabbuli 12:6 buli lwetunuulira musaasizi oba buli lwetunuulira ku mwana gwensomesezza ng'alinga musaasizi oba ne banne zabbuli eyo ngijjukira ne ngisoma ne ngyejjukiza ne ŋŋamba nti ekyamazima Mukama atukoledde ebikulu musaasizi ne banne gye baatandikira baatwalanga ensigo nga bagenda bakaaba kaakati bazze n'ebinywa nga basanyuka okusanyuka okwaleero kwa nsonga bane tukubire ku Mukama mu ngalo kuba atukoledde ebikulu ekyamazima musaasizi bonna baamulaba musaasizi yalina ekyejo kye ng'alina laabu ya mami ne daddy musaasizi yenga mwana serefumeti musaasizi sikuloopa naye nkujjukiza olumu yatyanga n'okujja ku ssomero si lwakuba nti yali oba atyayo kumukuba naye ekyejo nga kimukola byonna bye kyamukolanga naye musaasizi Mukama akwagala Mukama ali naawe era Mukama yalina puloguraamu zo zonna omwana baleete biba bugagga okuweerera omwana ebeera determination ky'otaafuna omwana wa kifune oba kye wafuna omwana we yeyongeremu emirundi 10 nebaza maama oli mukyala w'amaanyi weebale nnyo kuyimirirawo weebalire ddala bamaama abasinga ne bwe tufuna ebizibu tutya otuuka n'okugamba kantuule olw'abaana kantuule olw'abaana maama musaasizi weebale nnyo ekyakutuuza ebizibu byonna webalaba tewayita kukaseerezi kokka okuza abaana abo naye ebizibu byonna n'okuguma kwe waguma
neche wasaba anga nebata chikuwa anga waga ama school fees oruwa alero la mejechala ganga mkwebaza kuba wakuma malulimbi lwo leo lulimi ye weba lenyo weba lulidala msasizi olimwana mulungi weba likunzi jukila munange ebisera ebisinga tuwa abasomesa abana aba wansi abana ebatukeri wakulu tebatulaba wo emikwano aba na mikwano jo ate nabala lo baleseyo bachaja oli mwana mulungi oli mwana wa mbantu mukama akikuongere bana ife tumanye kwane mikwano ewaffe era musasizi nali kwewonyeza nga tente nkalo nga mulimu babiri ekyo baluno baalamu abeetikidde enkofiira muvudde mu baluno nze sisuubira kubasanga nga abalabi kati nga mulinga bwe muli ne nkusanga enkyanga osibye balansi muvudde mu baluno ne nkusanga olira ekikajjo mu kkubo musasizi mufuuse enkoko njeru Mukama abalinyisiza eddaala eddaala eryo mulikuume abongereko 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 nsuubira nti mubeekalakaasa musaasizi ovuddemu bw'oba oyagala ekintu ekirungi kiyiseewo buyisa togamba kakati ffe tujja kutambula bwereere kakati ffe banaatulaba abawala amabeere ne mugaleka ebweru nedda nazzikuno ng'omwana omuwala talaga bbeere nebe kiba kikunyize mutya ku mubiri ku mulimu gy'oli weeyise bulungi musaasizi ne banno mukama alina puroguraamu zammwe zonna pulaani zammwe zonna yazikola ki yazirina mwesige mukama mukama oyo tayiwa maama we asobola okuyiwa oli olaba nti akwagala nnyo naye asobola okuyiwa ne taata oyo asobola okuyiwa naye mukama takuta mukama yamanye ensonga lwaki wasoma kkoosi eyo kkoosi endala zaaliyo nnyingi lwaki wasoma eyo mukama yamanyi era mukama yamanyi gyakutwala tomwerabiranga musaasizi beera muntu w'abantu musaasizi teweeragaaga nti wasoma n'ofuna ne diguri eyo ekyali ntandikwa leka abalala bakulabe bagambe nti naye omwana ono yasoma omusajja oyo gwe mulaba yasoma tewewaala nyo nze wale tumanyira bikimu bibiri nze wa diguri abaana basomye ebitabo gwe wala mendeje bakerere batikira kyabogo batikira KIU batikira mukono batikira gwonna batikira bonna bafuna diguri musaasizi weyeyongereyo the sky is the limit soma naye nga wetowaza kwetowaza tekikugyako kitiibwa kyo beera mwana ow'empisa beera mwana atuukirikika tebakuteeka mu ofiisi nogaa kati namala abantu ne bajja ne basimba layini gwengoganza ekyanywa kyayi abasamba tetubonaabonangamu abantu bamanye abantu baagale abantu weetoowaze mukama ajja kusitula mpolampola kwebaza musaasizi totuyiye naffe ettofaali etwakuteekako tulabye we lyagenda ensigo ensi musaasizi naffe nze nange bwenaagendanga bwenaamusanganga nja kumanya nti eyo nsigo yange oyo omwana wange oyo musaasizi mwenyumirizaamu bane tolabanga kusomesa baana ne bakufuukira feriya n'omusanganga yenna anywedde aweddeyo nasomangawe wammwe owulira twagaana mutunuulira oyagala kutunuulira teyayagala okweraga soba n'abaasoma kale asobola okwagala okubuuzaako asobola obutakubuuzaako olw'obudde naye nga bw'omuwa atensioni bw'ati n'akulaba asoga musomesa wange naawe n'owulira nga ogezze n'olwekyo musaasizi kusuubira mu birungi byereere beera mwana mwetowaze yagala nnyo eggwanga lyo maama ayogedde oli musajja muganda totiiririranga era oli ne bwakuyita omuganda tokiwuliranga ekivume kubanga kyekyo ky'oli beera mwana wa mpisa twagala okukomewo mu bitiibwa ate nga weeyongeddeko nga weeyongeddeko okusoma tekuggwa ate yagala nnyo abazadde teweerabira maama teweerabira taata buli kyokola kyonna abazadde bateeke namba 1 katonda muteeke namba 1 abazadde abo babeere namba 2 kubanga abazadde abo bakufudde ky'oli n'olwekyo yagala abantu b'ekyalo kyo yagala abantu b'ekitundu kyo naffe abasomesa tetwerabira twagale mukama omukisa ku mulimu gwo mwenna baana mmwe mukama abawe omukisa
abongereko emikisa mingi musome emisomo mingi babatikire emirundi n'emirundi Katonda emubezi wamwe. Abakatuka, sasa nyo baraba. Oyo omwami mwongere ngala u. Kale nyazi mwongere musike mwongala u. Mwami mutumbo. Omwami ya mwri la nyesa mwongere sasa nyo kuraba. Banda yin sasa nyo baraba. Abakatuka. Oma wakatuka. Yes. Mwami mutumbo. Mwami mwongoro biya. Alima pika wali na yomu mwongi yako mwoti. Bali mwakasara kazi mwongora wabu. Na ye. Kama asasile. Atuise mwombera. Embere fuse mwebide nombimani. Naku wasani, elabu wawulia mweni naku wote. Ate tetuetia. Buhula vichisikizi kutuwa lente. Zinzate ya kukumide danzete mungyo kilako. Na yenga kutuja putuke chisera kukole. Chari kitacha, banyabo nevasisebu. Ebizi ubicha na umusana kutuja kukolachi. Na hati mwe, elane mwemulete na uko kira. Ta ina nyo chama kumichayo kira. Awaza kuwaza mwe vale vandage mchala na hito ni mwe vale kutuja. Mwaka yeka nyanya uwo. Omukola kujja mwini mina kata wa isa uwi chisibiri. Hato ndiko gavane yika kwa anjuma. Na yenga ate kwa kukolachi. Hati badde nsaba mwe vase kubantu. Mbabu use kumye mwe vani. Uganda mwena yu uli wali umwana chango ze kampala wanu uli laba tenti nijundi kibani jiza mwena abazi semu tuongere domo ze no jevali neno jevali ne mama alia kibani jiza mwena abazi amanya ze kawiri paulo somira ndije somabusabea na umwako ugujia njakuwa nilajwe chinga. Tumebaza mwina abaze, nebaza mwaganda wangu kusoma, kubasi wangu, wata wakono, nekizu wangu. Tata kongere kukubuzi. Tumebaza, mwina cha wakoze, ndese kizu wangu, kubye la kuma yosuma. Tumebaza dara, kukama, kata mwebaza, mama mwebaza, kubye wangu, kubye wangu, kubye wangu, kubye wangu, kubye wangu. Mumukumi nengano! Bambi ebyana bito. Mumukumi wa kuwa guka. Uli. Mumukumi wa kuwa bange zaku bito. Chenzi zaku wana iwe chikaba ya kuwa chikuli. Sigia kaba. Dada maziga gajia, kaa nchireke, kaa mwumire mwumire mbiyonda kutufu, newa ziza mwena abantu wabatuwele toku mkolo kuno kuwa wekuli. Kulwana kwa mwe, kubawo kwa fela na fika tukutekese, na enzo okusima kwa okusinga mbula mbwe nseno. Ndibu zangeli mama ni dada, kubanga, ebantu wawira wo, mbula mbwa wafi. Okusoma tusomye. Nae nze ndi musawo lab technician acha kadesi ugedeko nae nga nasomera mulago na mala omwako ogwedde ogwo banti kibale no kutikira omwaka guno mwezi ogwedde nagana mukade wange yayumba leta twayumba wakawa duwo lutalo lunene lwachi lwachi emugamba sina tindigamba bantu nga batu tebwe batinga mmwe kubanga lunapo enapo embera ku mutima nazijukira jempise paka wemalide okusoma obulamu obwo sina bwembuvu kugamba simanyi sanyu lenyiza kulaga ate nga ziraba sina sanyu lenyiza laga kubaga ali maziga okubeerawo abakadde sente zibulane tubeerawo ne batetenkanya ne bali aloni nituweerawo ne bafiirwa n'ebintu byabwe so tata ne mama beebaza nnyo siina kye ndisiima gye muli kusinga ekyo naye manyi mubaddewo ku lwaffe era mukyaliwo so siina nnyo kirala kyenyinza kwogerako kwongerako ekyo okugyako okuyozayoza ate muganda wange kuba yaagumye naganze yakola patembeerewo wano abantu
mbala genti nsomi chironji era mkade wafe webale kuteka musente na wefiriza kuna echo nebo gambi enti at least one toyonge fetu kya sobolo kuwanyinda abo abo bola babajja era nze ngaba sana tokuja atajja soma ndi mulamu Nange na soma era nefuna degree musachowa Chambogo University mwaka gwa 2012 okusoke ya dalanja tata kwata muko katono ngabwa yogera abana bonna saba mubeyo teri budde bulala naume fulola tulira mama fulola ne fulola tumayo bayunka obasiga ibona tubagala wano bali wabbo aha bwenanga bamutambuga Il y a des gens qui ont été mis en place. Ils ont été mis en place. Ils Aba. Na ye muko buli kimu akikoze okulaba nga nsoma senga wange nze mulaba nga taata ate mulaba nga maama waliwo ebintu bingi nnyo byankoledde bisitasobola kwogera naye nsiima mwebale byonna bye mutukoledde mwebale kuweerera Dawudi ne bano bonna Senga wange nze namugamba kya mabega onti sina chenyiza basasula. Wabula buli wankubira nangamba mbiru waliwo ekyetaagisa ku ssomero dukayo. Enziruka nowe mba ndi luddawa. Ne mugamba kyekyo ka kyenyiza okwera mukodomi wanku. Banze ndi essaawa zino olwo nasoma social work naye ndi musomesa. Sente zaffe tezijja nnyo era siina ze muwa naye buli wankubira nangamba nti ne Moze ne Pawulo ono waliwo n'ataliwo. Yangamba genda obanoonyeze essomero. Ne ntambula ne ngende kabowe eyo somero ekyamazima lyali lisasula ssente nnyingi naŋŋamba nze ngumyenera batwalayo era bano bonna tewali kusanyoyinza ku ssomero naye nze binyinza okukolera mukodomi wange sirina kirala ndi mwavu naye ebintu by'okukola olinakubira nzija omutima mugagga ate okyali senga wange nkwebaza webale kufaayo ku baana bano bonna webale kulumirirwa baana bonna nga tosusoddeemu webale kwandiza mu nsi yaffe gye tutambuliramu mukama akuwa omukisa banyabo ne bassebo ono ye fulo yayisa omuntu maama fulo byo byanti fulo Uza kubantu wa Banyao ni wasewo mbani nizanyo mkolo guno Mbutufu mbate subi la nambe eno E kwa mbano subi laka ya wameka Chona chisacha mkama Amina Kupila Yesu engaleza amani
Nyabu soko soko ugambe kutata tata sanyo sokula ba. Kati nze ngwe byokugira ka kupoke tata sanyo sokula ba chokire. Tata mwani nena afukamite. Oyo myenyo ne mama byonda byoke. Byoke. Oyo myenyo ne mama. Zai sanyo sokula ba wa mne mama ba mama bona sija sosola. Na ba mama banji ba tata banji. Mwana sanyo sokula ba wa mne basenga bange. Neva koja, neva jaja mwena sija sosola, mwena sanso balaba. Mchukumi lepochi garo mungaro. Bane mutegeke ngoye wano, tuchada na imu tuponya wenyeza familie. Tuchada, wano mwena bacha soma, osoma. Zen soma, elani msekendi ya yange. Na, wani mwile na sekendi sagi. Tuchada vandani, mbade mwani. Kale weba le kusoma, ono Paulo, Paulo, how are you? You are good. Tubuzeko wachi, ono ninesu nga wachi wachi ya tubuzako, mkanda wangi, tubuzeko. Madame Sezanyo, banyawe ne masebo. Ndi msanifu nyo, mboku bilanga muku nganyi wemuti. Eda watwani nga kuchalunga tuchali bana batu. Ulo muli ruta wa? He? Muli ruta wa? Mchiteta wa? Mchiteta wano? Ye. Uwa mawe mkulideke na mbaa. Bata mbanti omwana toku zibu wa mungu. Fai. Ha? Mama nikuwebaliza. Nikuwebaliza dara. Netate. Enesa nyuriji. Ati wa nchukira kumuganda wangu. Moses. Icho secho mekutolo lirango nekede what manyati we still have a long way to go and let me summarize sate ni semo funu zi mwana wange tonzita tonzita mwana wange mhm kare bibi byange bila Yesu nkazamba kubira katonde engalo bano bantu bantu toba kubira ne kubira katonde engalo abantu abamu tuliwo kwati sacha bana iwali wa mulala yanzu cheko ba mwita na ume a masuka basu atali na mese ba na ye bwenda ume ku jangu akulali ma bana ngo lya kulanga ba lugu jangu jangu cha kumwana kuse Bacha aliyeyo na yonu njagade mulageyo hana ina aliwaliye wana mbaza dewa nitibane imunda bi awunu kacha aliwa waka banange yuwani guwa Aole mwana tuyanza ni tuyanza ke mwema renyo Dr. Moses Kwa nyeketwa Kwa naganyama Tuongele kukudobozi, tuongele kukudobozi Kwa ni kefa ku MJ kefa Muko na wa indako Sina sende kumoba yu mani, can you believe it? Muko na mchi, misha uto Kwa ni kefa ku MJ kefa ya janga intern ya World Bank na ye kwa mkumfamize something back Esho mchiwe koko mungalo Kefa mkozi burunji Nela kefa ba mkonfamize Kwa mbali baita nivanji Na ye okulaba nji Yomu kwa watu na basikete u Tuche waliza mkabu Mate sete geze kogera Gema ze mwase fusina ye Neyanza bakandiva kefa Mula vilo burunji Kwa Saja mruji, ila kumulimu tuja mfuna umbi nji, ila mgamba akwase na mani nukso madea sume, ibiru jili mmasu. Kali, mwewa linyo. Oni na bironi, kwa uli na sebo, mulie yomu yumiru wana yisebo ndoza nga kwa uli. Urugendo lwange si lwabwirire yukaniko.
munange nzibu yeto wenfuna mbwajira ngakuba kasimu wanga mbina loni abili gago chamandi demo bimanyi mbala musiza abaka tuka oyakula ne Moses chitegeza banayi tuwa tufunye omukiso mwana wabafunye waka limu awacha kura ukura utandika utandisi elato imiranga manoka nzeno nino umulimu toli na mwana wangi uza ababimanyi wabula kula na chii na maanyi mkama inzo kuyambira yo wengira wenzireno abemele nga wibategeka mbade nsama mkunyigirizo kwenja ulo oba mama laito ni hainza kuhita kwa wawo katero mtimaga mwana anzise nemu nange tewali chakura mama kwa wawo uoita tumishinge vigambo vyo mnange hani yatu imbi nemu hani yatu kore deshi asoke ntunuli lawa hivu. God is good all the time. Yosura mwako neva manyati origino. Jori musimu. Banangi, mukama onali wakulu. Akole vikulu. Asose, nala gila dale chikulu wekisose. Nti wali. Mwela vye kumkuba. Kubwa nga jachira vye, nga tulino kusanyuka. Neyanza, olwa Moses. Moses oli muntu mulungi. Neyanza olw'abaana mwenda abali awo. Muli bantu balungi. Mbozi singa manya oluzungu nandiga birds of the same feather. Kitegeeza Moses bw'aba mulungi mwenda muli balungi. Yesu mulungi. Bananga abali wano mwenna. Njako yetu liikiriza njogere ku muko. Kubanga omwana